omulabi wa Smile TV webale kubeera nga otwegattako n'okubeera nga ofollowinga buli kimu kye tukuteerayo okufuna ebintu eby'omuwendo ku TV yaffe. Tewalabira nti mbeera Zainab Said mu programu yaffe Minzaani y'Omukwano tugikuteerayo buli lunaku olw'omukaaga ate nga tubeera n'abagenyi baffe ab'enjawulo okuwayaamuko naffe oba okulowooza ku bintu eby'enjawulo naddala wano mu ggwanga Uganda n'abantu ab'enjawulo. Era nga olunaku olwaleero nina omugenyi wange ngenda munaye abaganda bagamba lubale w'omulamu tasamirirwa, so ngenda kubeera nga mu mwaka kisa atweyanjulire. Kansala nsaba obuuze ku balabi ba Smile TV. Nayanza omutesitesi n'abalabi ba Smile TV mbalamusiza banyabo ne bassebo. Amannya gange nze Kato Peter. Mr. Kato Peter. Manyi Kato tabeera Mr. asigala Kato. Asigala Kato omulongo. Kitiibwa kyalina kimumala tebamwongerako kyakubiri. Kituufu nnyo. So nkolera ku ddaala ly'ekawala mu department y'abavubuka. Era nga nasomera kujjanjaba birowoozo by'abantu. Nabyo biba n'abasawo ye bannange tugende mu maaso. Mu ddwaliro tubeeramu n'abajjanjabi ba mirundi mingi. Tulina omuntu okutujjanjaba birowoozo by'omuntu psychologically, endowooza omuntu gy'erabamu. Kituufu abantu abasinga balwadde ba birowoozo namuno. So omuntu okumirira n'ekola omuntu kisooka kumujjanjaba birowoozo ddala ndyoka likola obuki. So tubeera ne medical treatment engeri gye biomedical. Omuntu ngaze ne bamuggyako omusaayi ne bamwekebejja olwa science nnyo okumwekebejja kyekimuluma. Eyo nayo isanada kuba ddala tuyitamu okujjanjaba tuzuula nti omuntu alwadde musujja kawuka ka siriimu alinamu infection biyitamu kumwekebejja biomedical. Then tubeera ne spiritual. Oli ayinza okujja ngaze nga tufikiri nti talina kimuluma naye ng'ekibimutawanya yasanga bizibu byansi yeetaaga kusabibwa nakumuyamba kufuna healing spiritually. So tuba tujjanjaba abantu tuyitamu approaches emirundi esatu. Tulina biomedical omuggyako omusaayi tumwekebejja tulaba ekimuluma. Tubeera ne psychological okujjanjaba ebirowoozo bye erabe bulungi engeri gy'alowoozaamu n'engeri gy'alyamu n'engeri gy'eyisaamu n'abantu because engeri gye weerabamu ne gye weeyisaamu kontributika kinene ku kyogenda okubeera. Ekyo kyonna mukiwa obudde. Tukiwa obudde era funza ogwo basically omulimu gwange gwenkola ku ddwaliro. Otugambye oli ku ddwaliro lyawa? Kawala City Council wano ku KCC. Kawala City Council. Era ndi mu department ka spiritually twaidentifinga nti omuntu twogedde naye tumanya nti omuntu kizibu ekimutawanya kyetaaga ddagala kyetaaga kumujjanjaba naye yeetaaga kusabibwa. Kituufu kakati kansala tugenda kudda twongere ogenda mu maaso mu nsonga ezo tuzitegerere ddala ndooza abalabi ba Smile TV omugenyi wange mumwewuliriddeko aŋŋambye akolera ku ddwaliro ly'e Kawaala era nga olunaku lwaleero tugenda kubeera nga tuwayamuko naye ku nsonga ez'enjawulo atubuulire atunnyonnyole. Abamu tugamba nti stress terina bagijjanjaba gwe nga gwe omuntu gwagyemalira ne weekontrolinga naye osanga nga abamu kibalemeredde n'okufa ne bafa. Kakati kansala olunaku lwaleero mbadde nsaba tuwayeemuko naawe ku nsonga ez'omukwano. Mmwe bakansala temulina bizibu bya mukwano, mmwe muli perfect nti mulaavu we ekintu kyammwe kiri straight. Neyanziza ku nsi ya Mukamendo otali tuzaalibwa twazaalibwa tulina omukwano ffenna okuggyako nga tewafuna mukisa ki ekituleetera omuntu n'atakulaga mukwano kozo nti waba azaalibwa tulina omukwano Katonda gwe yatuwa twatondebwa nago tuguyita godi love agape love gamba ogwo omukwano omuntu azaalibwa nago nga bamubutola maama we naye omukwano ogwo oluusi gufa kusinziira ku taata we ngeri gy'ayisa maama nga ali lubutolo. Bwe lwakuyisa obuyinga oli lubutolo maama buli lwayisiwa obuyinga nga ali lubutolo yeekyawa ate maama byayitamu n'omwana abiyitamu muli mu lubuto munda. So omwana agenda zaalibwa nga alina obukyayi ku taata we because yamulabirira maama we yatoba yekka n'azaala omwana ng'omwana afunye ekikolimo kya maama ne taata byoyitamu omwana naye akola ki abiyitamu. So netubeera nsooka kunnyonnyola omuntu azaalibwa alina laavu anga esooka lyetuluba erisooka. Etuluba eryokubiri tubeera n'omukwano oguva ku ntobo y'omutima gw'omuntu. Kyobula buli omu alina omukwano ffenna obeera ani te muntu atalina mukwano. Kati ogwo omukwano oguva ku ntobo y'omuntu abasinga ennaku zino tebakyagulina gugenze kuggwawo naye nga kyekigumazeewo nti abamu ku ffe tufuna emikwano n'otomanya muntu gw'ofunye ddala afiitinga mu life yo omuntu gw'ofunye mujogere ennyango nti tutomera tutomera kituufu kiri nti kati abantu batomera butomezi. Then wabeerawo omukwano gwokusatu gubayita passionate love ba eros love eva ku ntobo y'omutima gwaki love eringa bw'ozaala omwana n'akula
Omwana atakula mu lunaku lumu. Omuzaala leero n'atandika okusmailinga n'oteekayo akagalo n'atandika okuyonka n'agenda nga kugamba system egenda tutandika okukola gye bata love entuufu. Then tubeera ne love ey'okusatu gye tuyita friendship which is filial love, kugamba enkwatagana wakati w'abantu ababiri naye nga teri intimate. Kati eno eros yoyo omuntu olyanga omumisinga nga omufiira ka intimacy nga kava ku mutima gw'omuntu ng'omuntu oli omwetaaga mabwa tomuwuliza ddoboozi lyolyo naye kikubulako batogeddeko naye owulira bubi kwegamba intimate. Kati ensangi zino intimate eyo egenze ggwawo. Abamu tumayino kiga nti waliwo ekibanja. Waliwo ekibanja. Kati mu butonde bw'omuntu yenna buli muntu yatonde banga alina omukwano naye oluusi ekitomesa okubeera n'omukwano tukuzibwa bubi n'okulanga tulagiddwa laavu naye oba okuzenga omuntu osanze omuntu akwagala kwegamba omukuba bizibu byo ate ng'ekituufu kiri nti omuntu yandibadde nga yeeyagala. Sirina kwangubwa muntu mukuba bizibu byange olw'okuba tugudde mu mukwano. Bireeta luvannyuma ebisinga obungi omuntu abanga asanze omuntu gw'ayagala nyina n'amulaba olwo n'abeerako nekyamwagaddeko n'akisirikira. Ate ffe mu butonde ffe ng'abaami oluusi tulwawo okwatula tulemera okwatula oluusi nedda netukozesa nnyo ebikolwa. Abaami tukozesa nnyo ebikolwa abakyala nabo ne bakosa obubonero ate ate ku bakyala bo bakomuniketi emibiri gyabwe gyogera okusinga abaami. Oluusi bayita mu bulabo engeri gyayambalamu watuuka wali n'akyusa entambula enjogera gyayogera naawe engeri gyeyisa mulaba nti omuntu ono alina kyansuubiramu. Naye oluusi abaami abamu tuli bansonyi oli ajja akulagabo nti alina kyategeeza obeeko nekyomugamba nosigala nga tova gyokolaki gyoli ekibamalamu ate nga nawe ensonga oba ogitegeeza ate nga naye ensonga nti kati ye oluusi kiba kimutiisa ayinza okuba yagezaako ebitamugendera bulungi ng'omundi ogwe yasooka okukwana omuwala yamuyisa bubi yamuganirawo dyanenagamba sikwagala sinza nakwagala n'alowooza nti ye mubi bw'oba tomanyi nti akasukali alina yo tabamutiitiisa. Ebiseera ebisinga obungi ebintu ebyokwagala bino bizibu kulw'ensonga toyinza kwinjira mutomo gwa tunomanya kikyayagala ekyo kisookera ddala bwenga omuntu gwegala nobyobera omusubiramu ng'omuntu. Kati ebiseera ebisinga obungi abasinga tugenda mukwano nga tusubirayo birungi byereere. Omukwano oba ogugendamu suubirayo ebisoomooza nabyo gyebiri. Kituufu ono omuntu omusanze tewakula naye omusanze mukulu naye mwenna mulina buli omu kyayagala kwegamba kijja mu kiri nti omukwano ssomero omukwano oliringa ssomero ka bwotwala omwana mu ssomero bwotwala omwana mu ssomero ng'essomero si ddungi omwana tomusuubira kuyita kyekimu n'ensonga y'omukwano. Kisooka omukwano mulungi ekyo kimu tuyiguyigiramu. Omukwano kwegamba gutuyamba okwezimba. Omukwano gutuyamba okwezuula. Kwegamba omukwano mugazi. Omukwano mugazi. Takati kansa. Omukwano omutuufu tegulemererwa. Kansa soko simbe wakati awo. Eno yonna oba story w'emboozi ogituwa nti obeesinga kugwa jjukira nakugambye nenkusaba oba nenkubuuza nti nga mmwe bakansala mmwe temulina buzibu mu mukwano oba mmwe mulaba nga kyamukitambula bulungi ne mugamba yefe okuba nti ebyaffe bitambula bulungi katuve tuyambe abantu. Neyanzizza. Yes. Kumanya obiseera ebisinga omungi oluusi omuganga teyeeganga. Fekisookera ddala. Kati enjawulo eri kufa ababisoma ffe tubitegeera. Tutya omanya omuntu akwagala natakola ki? Natakwagala. Kati kikugukamu. Ye okimanya kulw'ensonga ebikola byogera okusinga ebigambo. Omuntu akwagala abeera n'obudde bwo ekyo kimu. Omuntu akwagala akugamba akuwuliriza. Omuntu akwagala akuwa ekitiibwa. Omuntu akwagala akwenyumiririzaamu. Omuntu akwagala akuwa keya akufaako. Omuntu akwagala akubeererawo mulungi ne mubuki ne mu bubi. Lwakuba abamu tulowooza nti bw'obeererawo nnyo omuntu kwe kukwagala kitali kituufu. So nga tonagenda mu kukikola kyakugamba nti njagala muntu sooka weeyagale ng'omuntu. Naye abasinga tetweyagala naye nga kiva mu nkuza gye batukuzizzaamu. Wakula tulagiddwa mukwano okuva ewaka mu bazadde bakulu alaba taata ne maama balwanagana n'obuzaabuzibwa. Kansala abaana abamu tubanenyeza bwereere ojja kusanga ensangi zino abazadde emirimu gibatutte omwana asigala waka n'omukozi ate kati nga covid tanajja abaana baddenga ku masomero nti omwana ajja musindika ku ssomero abeereeyo atuuke okuwumula ajje ewaka asangewo omukozi kugamba nga life ye eri awo bwetyo kati ajja agwe naawe mukwano
ng'olabira ddala neyanziza kati abo ate weewali ensobi mu nkuza y'abaana nti kati omuzadde w'ennaku zino takyabuulira mwana bw'azadde ku lw'ensonga omwana kati wabanga aliwaka gwe mukisa gw'ofunye okubeera n'omwana w'omutegere otegeera ono omwana bw'anyiigaanyiiga atya ono omwana biki byatwalanga ebikulu yono omwana mugayiniize ntya ono omwana amutesitese ntya okubeera nti enkyagenda kubeera muntu mukulu agenda afuuka muzadde abasinga tebakikoze bakera ku makya agenda kunoonya ssente omwana ali muleka ne baana banne kasalawulira abaana abo beetaaga okulabirirwa fayini n'abazadde beetaaga okufiibwako naye kakati abaana ani anaabalabirira neyanzizza bwe ozaala omwana manya omwana tagenda sigala nga mwana oyo omwana akula omwana n'emyaka gyatuukamu n'atandika ofuna feeling ez'okwagala n'okumwagala kyabutonde tuyinza nakukiziyiza kati omwana bw'atuukamu egyo emyaka atafuuka mukwano gwe nga ng'omuzadde ogezeeko okumulaga ekkubo ki stage bagiyita manipulation oba sensitization mu byekikula ky'omuntu omuntu atandika okwefiiringa newulira nga tugamba mu kaseera akadifai nga amenya buli system buli akodeko oteeka mu makaago okumuteeka mu kuba ettuufu yagala kulaga nti naye waali nedda sinakumanya yagala kulaga nti obusobozi abulina byoteekawo byonna yabiyitamu ayagala kulagako nti naye akoze ki akuze kati obava obuzibu so kati bwekituuka mu ky'omukwano ffenna ng'abantu bonna ffenna tugwa mu mikwano teri muntu atalina mukwano naye ebiseera ebisinga obungi omukwano tuguyigiramu ebintu bingi byebiriwa omukwano gwe tugenda gwogendamu nga mulungi gusubiremu n'ebibi ku lw'ensonga bw'obanga omuntu gweyagadde takwagala tagenda kuvaliwinga tagenda kulabamu makulu tagenda kulabamu mulamwa obudde bwomwata kutwala nga ki